Tala di echencha. Seguyo li bulungi mkama wange. Ani akusesa ku macha kuno. Hey. Bade no mnyivu. Ne Prosi kalule kutumide ona oh, ina olugambo. Aina rap gamba. Ina mulama Prosi. Tatu kola na yono. Na agenda. Aina jakole yo sija kuogera ngeje njogede tayina mulama jagati. E Prosi baga ito ina mulama tayina jakola. Aina message ampeleza. Na ye nyini nga chibanyi si ntufu. Kale, bievyo. Mbabuzi zako, mwasuze mchewa ni nage. Tuasuze bulonji, zenasuze bulonji, alhamdulillah, last complaining. Nange. Mkama kaba nga achakuma. Nga kuwa dogulamu. Aunga, weba zanga mwasu. Manyi ulikuwa katuba tufude. Nebo dengulo manya kudizogulamu. Ngo mweba zanga. Mituno weba biganye, weba lizecha. Omusadja ya imba antio kweba kakufa. Kale, katutandikirewa gwenga bolaba tuina oma injanga yega lubutola lwacho namini nenga chitufurure ne lwachimwangalo kumusiba ko nanga umutera unyinzi umutera oko kumukono rela lwacho namiro so kense ke tuina o ebala ha ichibuya waliwo lutalo ruluwa wa chibuye chalo change atiche chatu sewo atoina okuba obimanyi bulungi bobova Bobo va endeba. Mundeba. Ngoweto deka tuwe. Itake hili yao. Oba bobo va antebe. Ngoweta woto deka tuwe. Itake hili yao. Awali ngebaja wa ita happy land. Wino kuwa wajulida. Katole bala wa jita imbe kapu. Oba bala wa china. Iba kulela webi tumiji. Wali wawa matoka wa manji. Wali we bala manji. Wali teke kila webi vuru. Iringi. Kukamba ba imbi baji. Baba ila uwa. Bato ni same page. Ayogira. Biyabada kuro duwa. Kamuna kukumule nyenje. Awu. Bapu mutavira o. Umimbi chitole ya imba. Kozi imba chitole. Yaku kitu imba. Akabi imbi kumu makati. Na yomale walu kaka. Awu. Biyabada kuro duwa. Namulabye wabayimbi ekifananya kiteke yo cha bishop bami wa sofi nanto bulijo misala tuku abazira kisabaso ndo kukora ku mdwani kira wali wa chitawe muzemisegirwa kati nenga polisi kina maso no kuyiga ababoda wali wa familia wa sofi sofi abakubiye itayadi bishop yoyo yawadda wakora duiro Bakusinza kubantu wawo. Binasanga wawo. Neno, chifu chwa di chute banga. Chichia tiki kanyibi. Na, msaje umuti. Gato ulo ni chaisi. Kwa kolewe kwa rangebio. Kwa kolewe. Kwa kolewe. Kwa kolewe. Kwa kolewe. Waluwa ngami. Chewa waluwa mbaliko. Chibanyo waluwa. Ya anyabu ya funa. Kati bagina mkoti, nga wola wakoti order, injunction, chisikari nga wechiri inti, net dance, soloza. Oma ye nkayana, zabatu. Kati wabadowe chivu, bamzei matia lima, na kakawa nechiika nade cha labiseko agono kuna kuna kutu nekufuka musango twabade twategese achi nsanga wo mwami baba mita kauchi yake ndi ye mwanyi na wa Sophie na ntongo ha au family ke yingide mtu na bako bya nyuya kugema duka ge basibia ina kati baga gudde ne mu kusoka ali ndi bako zechi baga sibia sasa ke yabadao gojimanyi Nangi nafunyo mkiso kutegi dadala echifo chino chani, echitufu. Kati biyako mekele debitia? Kati, bako mekeleza, badda yanti hati mkoti nga mkaga, August, batidemba ulirenti. Duno gwenyini kutuwa kama si. Emisa watajina kwa hati magalo wa uye ya imba akabimbiko mmakati. Goba goba. Chifo cha haba imi, omayaba imi bonaba mmachi indi. Ochitegi langabo, laba, papasi. Bama lakufuna muka sente nebalio kaba jeno, kololo, najera, chanja. Niba nezo kole, mimi chabele kololo. Ndwa choba wahidiza. Sina kwenye. Ndwa maze kufuna muka sente. Nibu mbaba funi. Kololo chibabela yo. Kololo kare. Baino mfobu awe. Baino kubomu imbi wabila. Kale lava sinza kubela chiwatule na jela. Nenu achi. Chiwatule banyo bebe kuru. Era na wala jeba. Nibu mpola mpola. Nisonga zawa imi goba wabila mbubezi. Tuba gobele la bunda. Fetupa tukane mbiye nda kama kumuli. Nangi. Haba imbi. Chizimu nyo. Okusuka kusala malodi. Bako wayo ebafuna muka sente tebachabeda yo. Bafuna ayambuka mu kizungu emachi ndi mu kizungu. Tebachayagala yo yo bankago. Akolanga kasani kusasira. Agende ye munyonyo. Impoze munyonyo. Na ngubira ro erumu. Bunga. Abichuka chuka mu. Era chovula ba polisi ye kabalagala ne katwe. Zine misamo za bayimbi fairo nga milioni. Bijide. Kati abayimbi kale ebali yebasobola kubera yo. Na ikizibu Elabo wewe ongera salama rodi eri yakoma. Yero sanga yo gravity ani sipaisi. Ari ya gravity boyazime nyumba eri yakali nene. Era eri eri wabomi wai ne busabale eri. Era lwachi tingala ini bali muchi. Bali mu line yemu. Na baganda uzana baba bikopa Hollywood bwe natuka America. Na baganda.
anti kati Universal Studios mu Hollywood kati wali Beverly Hills ne Kodaka Studio kati eno Beverly Hills wabira abayimbi bakaliba nage ne abakola mu kusente naba film bali abakola mu nganyo nakugamba tebasanga yoba kabako style basanga bwe ba side ya Uganda size ya Uganda bale vunga Uganda jitogerako baba bakamili babye be cool sichecho kati gwate walo muhimu gola anti awamanyi abata natuka ya sente te mulinga linya bunya mwene linya litawanya zibirawo bera natuka kwa kaliba okitegera kiringa kola rugambo no banga tusa Joseph Hart Segura inoko na okole duruga myaka aga abiri no kusoba osano gakola ne bigane linya ne ligana endewe kubanga atenga toyina stories okozeze zimenye record atusokeriwa kuzominga twagambi tujende ya mainja neno tusoke tudde kuyama inja kati ene wedi ate nenda tusoke tudde la story tak obwendo bimaze ya ba Sophie nenda twaliza mulina e wedi mumu atunda wa chetu atunda atona agobati abantu ye ko bana ne administrator baffe walo ne family ya Kakumba Francis okugenzi abaagala kujja mu family n'abantu be baguza amaduka gabo webibanja byabo ngo basobole okufuna sente nga po badugira mu koti bafuna temporary injunction mwamise makula ye kenyiri nyiri n'agikolako apiru apiru baagigoba ne mwali mwaka wairo ke yateeka mu ng'agamba nti yasoloze ekifo kino kyonna era yakola maintenance ekintu ekyo chiko saba na abantu boso soko ugira nabo ne atera ko roda yemwe mugamba takwata kubyaffa abamu wawabira fe ba applicants mu misango ogwo ne ye kyazze ku grounding akoyiseza police basi ye ekifo kyonna kyonna enzigi bazitaddeko bakiyita holding oba nfuna abantu baba kuba bataddeko amakufulu kati kitegeza baganda bamwera be batunda bwe bagamba bwe batunda ne tetulina ko twali tusainize nkitutunze ayogera bwogezi simanyi Sara Buwembe yamukuzaako wani Sara Buwembe tetumumanyi ba agenti be bajjudde ekifo kyonna be bamenya woolina okuyita ogende waka oba tolina woyita bateekawo abaamatooke enkota neziva wansi paka waggulu olujja lwonna balujjuza amatooke tolina woosobola kufuna buyambi Baji tuwane batu gamba tulinde okudamu okusinkana naye mukote nakuzomwezi nga mukaga omwezi ogujja tazirinza zerera maduka gatadeke ebikufulu ono muganda wa Sophie zeka uchirisma ndi mwana wa Elias Bisengerwa yani oyo yetata waffe era nanyi ni kifo kino era bwe yafa kera gabwera zintifa abana fetu vunanyizwa mu kifo kino mbanga rodi ono Sophie nantongo yasikirawo si yasikirawo omusika bali bamuyita Kamulegeya naye Sophie akwatibwako Sophie okwatibwako simanyi kubanza ensonga kyendi amanyi gayine waka nange genyina kwano tuli waka Sophie manyoko yeso nantongo nantongo ye kati wamwe waffe ne Sophie kwali yeso mwatunda tetwatunda era ensonga lwaki omusango twagutwala mu kooti nzenkolera wano edduka lyange erya walitunda spirit nalikawe mabega nga bali mu kooti naye tolupakula nze nalongo kitone nampijja nagamba nti tugenatandika omusasula ne muganze sikumanyi kubanga siri mpangisaawo ate sajja wano nga nonya wakupangisa nzenkolera waffe kuba muganda nga yeyakolaki yeyagulawo nagamba kale nagenda leero mbadde wange nga nebase naleta abantu wano ne abakozi bange babiri ngaba basika mu dduuka basobole okukola ki odiggalawo ne ngende kanto ku polisi DPC nangamba nti kooti oda tebadde mu kusiba maduuka tumuwadde bukumi kutegeeza bapangisa abe nti kooti emukkiriza mu musasule kifo kiriko kyetoloddwa kibeerako abayimbi kati buli wabaawo ensasage yonna tufuna okutya baani abadde bagenda yimba tuyina omuzeyi Matia Luyima ne mukyala Nakakawa ne mzee koloneli zehamani seko singa we amanyinga manager kadogo kifo kino mazeko najjawo kyenda musanga bali bakiyita bali kyasooka kyali bakiyita aperandi tulina aperandi kira kolo ne aperandi gadeni imbe kapu yeriwo eri saidi eri yote kwatibwako nayo yenyini badde bakigadde kati nze najja wano nga nkolagana n'omusika
mkumibili. Ya niwe? Na mitahara manzani kamregeja. Nga, msaibise gira yakafa. Katine mba ngantani sokutambu zensonga. No msika. Yetukola angenda gano. Nga, sama guba tuga gabana. Kitu watukuze mchi. Ya lese chifunze ndese sende zikola. Sira bibi haitao. Chifunge bala. Yina haga mazi mpasente. Nyende kule minimimilala. Mkusigali nga kupangisiza. Ebanga limuade tuwa tesa. Nentola sente. Nenzi muwa. Katiyo msika. Wajao kuni walingalizi. Msika. Netunonja sente ze no msika. Kuni walingalizi. Kuni walingalizi wajira. Musajia muta kabumba. Na haga mazi kule na mwe. Endagano mbao sende zini walingalizi wetu nafuna developer agreement jibako le ya developer wetu nafuna developer njaku sente zangi waitawe miezi setu ena na agama atenze na yeteka kuchiapa netutulamu meeting nganza agala kunzi jau ni mubalida bina inao lutaya Jeffrey yali midwater wafe nisemakula wali wadi midwater ni wajia netulambu la bina inao nitukanya ampe musende zimulemo kumpa bizamulemo kumpa nasara wako lebye chifuba nzanzijeo musikana amugamba ntulindagano je nyina kuoyo njina mu buterevu niwe ko kwimira mu koti njimira mu kwanze ndagikola era nabwo twamu kugamba nganti ayali mu buterevu kati wao kwa marokufa akumba wa marokufa ni wajeo mwandu baita sema kula nyina abagamba mbisobola nabo njja kubajja uchifuba olugambo ngaluwagidwa Wazalendo Investments Limited tutuna poloti futi chikumi kwa tano futi chikumi kuchikumi ne ika zonezo ya gala o kumanye bisingao jangu ku ofisi za fe ezisangi buwentinda chiwatule Islamic University Uganda Females Campus Kaboja ekuteke kid run for girl child education nga setu juni kumipirabini mwena silve mituale hebili gold mituale setu ate platinum mituale tano tupiripia misinde wesige chizigo chabalunji echamulunji habo perfumed petroleum jelly chesige wa famire abachala abami na abana era kisange mu chikubo ne maduka gonna mu Uganda kino kye kizigo kya balunji City Paints musange mu adwe yu ne kuri okopi obukwe ku simo noti 755 8 7 7 8 ni ya WhatsApp noti 775 mwende mukagemo noti 5 esawino nge kutosi wako Rico Cubes, kula bijanja leri womu. Jango somesewe emirimu egy'omutwe the Answer Foundation esomero li registered ne government tutwala abasoma n'abatasoma abakulu n'abato tuyina ne center number twatuddemu ng'ekitongole ne tufulumya half bursaries ebikumi bibiri Favalva Properties tukweta kedunje eririko ebyapa mu estates ez'enjawulo enjoyota obulungi osobola okusasula mu nkoli y'ekibanja mpola n'ovaawo n'ekyapa kyo Favalva Properties empererwe Shirumati Production ne Jaws Entertainment Makulete nebe mega shirumatic experience Nga kuluna mirada DJ Shiro Spindata Anti na chiko DJ Shiro Zena nkuma mpya Tosubabia kulete nebo episode eno Omuli DJ Battles Gaba DJ Zwe Pimani ya singo mkodyo Haba imbi banjo kufomu sondeza
kati mpozi neera just okubajukiza nti mama akinge date olunako olwa myusiddwa ekivu ekiri ekimu kyokka mu ggwanga muno ekiggalawo nga tekyo ekiggulawo ebivu mwenda Serena Hotel Al-Hajj Haruna Mubiru H&M tuloka aina gali yatuyisizamu ekiro neye nsabo bimumbulize ngomulabyeko atubulire lwaki yakikuse egali yo sintufu sintufu mwalabye ebintu ngabantu bayiyirize ebintu mbuchi kusimuye nebijja bwe ebyo omasimu ya haji baji omaindi mweba senyo ne mutategera chikina maso goinzo okulota ngo labye ekintu ngate chaba degwe ngolota bulose ari ate mukiza ndi twalose ngabala bibintu ngate mwabi haji zuku kawocha lota abantu akati awo nituvao bangambye sindi bamubanja simanyali mukoti simanya bitambula bitya ekyo kitufu ate ya mayinjo okwega no lubutolwa wa much tufu anje cheza anje cheza mulete sente mulete sente mulete sente mulete sente omusajja aliso obuzibu kampumule tesi kumala ngo chokole ani chokole ezo zange sizizo kati chicho chicho Boganda byogera. Kansoke mbabuli. Asoka njo chi zani. Ah katikole wetu ti. Twabagambye dda mayinja. Zani. Mva akogwe. Twagali dda mayinja. Yeganyo lutolo lwecho na miro. Oza nakola lero. Katulabo lutolo. Aha. Kale tugenderawo. Omukuru ali ludda. Tugenderawo. Aba diji. Mulimu bwana waliwo kibolo waliwo kubola bwana abali kubukedde TV yenze nampi jalidi abali kuchencha abalaba shadi ya nakalemane semwanga ne Josephat Segu ya mulimu kyanno bannaffe olunaku lwakuna olunaku lwokusatu twabadde matikiraga saba sajja kabaka gayugumize ekibuga Kampala enkuba empitirivu eyatonye mu kibuga jya tutasobola kunyumyako olwalero ndazeewa ntambulidde machinge ewa mkwano gwange Anko mayinja uwanjiri oliotia jendi bulungi oliotalidia abantu bakwebuza abantu nange abantu abambanda bajenyimbire iyo jentambulira naye batabade tabanda ba bukedde TV twaddo mukisa amen buza kubalabi bananga balayi ba bukedde TV mwena mukama abampere kimusingo okwagala mbagala nnyo mwe bale kuwagira miziki wa fame mwe bale kuwagira abana Uganda bo wava ku Serena ebigambo byali bingi abamu nga bagamba woba oli awo abadde yatidde ayinza n'okubanga tayinza kuddamu kuyimba wabiwulirako ebigambo by'abantu bingi byempulidde Lydia naye kati ku myaka gye nnina tebikyakulya ate binyamba buyambi kwekyekinga Omanyo omwogezi bw'amala okwogera ekyo bw'okiwangula takomawo ate kugamba nti mukino yampangula ayiyayo kirala ayiyayo kirala kipya naye ng'okuyimba kuyimba kyekintu kyange nze natandika okuyimba nga saagala na sente era bw'oyingira okuyimba nti okwagalamu sente tozifunira ddala mu mulimu gw'okuyimba guno challenge kijjo wali osanze gy'otasobola kwerabira ku mutima kuli challenge era nti abantu bangi bakugula ko lutalo obokuwalana nenga nakwalana tamanyiro acha kuwalana okifuna bulungi ngoli yakimuteekamu yakimuteekamu yagamba no lutalo sijja dusobola omanyi abantu bakuwalana nga tebakusobola omuntu wakuwalana nga takusobola afuna yo banene beegatta bakuwalane naye bwenyini nyina babeegasse babeera tebaagalana baba beegasse kukuwalana gwe kasitogwawo nabo baddamu ne bakyawagana So abantu abo beegatta kyankosa ate n'ensaasira abantu abali eyo nyigidde mayinja nkyaye mayinja kuba balwana otawulu batamanyi Namiro muuliza ani Namiro Rachel Rachel Namiro nene kuzinuludde muuliza oba yalagawa naye nga nali muuliza kino ekigambo kye baasaze nga kinene kirwa Nti olubuto lwalina lwandiba olulu. Namiro oli lubuto olyeyo osirise. Gwe kiri lubuto kinamiro. Ali lubuto naye bagamba lulu. Si lwange naye njagala kula ku Namiro w'olubuto. Njagala ndayeko ku Namiro w'olubuto. Yali ne fujoli. Akyali lina.
era waliwe ya commentiz na gamba muruddo kunonya kumayinja mu mutubulize sikani ze bakola zo za mwana chimuwala mulenzi soko gambe na mira inolubuto atiyagala kungamba jitobimani wale mnamiro mbadde cement ali lubuto ala la ngena mukubirako ngena kusoka mukubire ko mira simutariko na mira inolubuto kari njya kumukubira musoke mubuze namiro yagama ngavude kushagenze kwebaka ngateta genze kwebaka abantu nga bakusala ko nye bigambe echo kitangaze echa namiro omukwano gwamwe gukomawa nzo mtu wawa mukwano gwanga bamukwano gwange ddala kati nina abantu abendoze nyimpi abanwana basoka ne banwana nga musically abantu muziki wange ne bamwagala kati nefuna abantu bwemba mukwano go oli afuna wone ebintu na gambo bamayinja musezi ngo muyimbi ajja bambi nalina kadayana kano kadayana spicy dayana nankolera wako lumune kajjane kayimirira onange ne bakakubira amasimu kakati lwacho imide na mayinja bichi bami ne bujja ne kagamba oh okay lekera okuyimirira nange genda era ne uwe ne mvawo ye kwa kutusana okolerere ngabambi ba kali akakundi akagama mayinja bera isolated bami ngakamu affect nze mugamba oh chikutuse kuba chimanyi bachikola ne kati ne ngamba manager ne mugamba ah katuveo sagala bulumi choyagala okungamba echakuje wa Diana yali simu je wawuli yes bakukola syndicate kati namiro bajiranga baleta syndicate yafunya lutola mayinja na sindi mkalika kundi kachali mukulwana ne neba za abantu tije nkola show nabajja tebanna kauliza ne bambi kabalwanyi sentalo ngati bamanyira kasitana kiranga kigenda ku affecting spice ne mugama ne kushotoje gola bamulanga kati walaba konga spice muita kushonti imba na ya tina koliranga uwe baiza wune mu audience nzijukira obutamu to imba era ye muntu naye ngate mwagala ne namanya ntijja kola ki kubaka kundi kajja mulwana kati nge yali agenda gwa mu kintu kya tamanyi era bagirawo yabiwulira ya gamba atya obuddo bwawo siye ya ngamba siye ya ngamba kati ye yanyumizako muntu nga ati muntu natuka ku manager wange nanga akiri kigena ku affecting omwana ono ne mugamuke tuveyo ne muvaa ne muga tumuleke tuveyo eyo nga tuvuddeyo tutandikire ku anti Azawi omumanyi Azawi eya mumanyi ebyayise ku social media nga ayomba wabirabi nga babuuza muliwa teyakutaddemu naye yabuuziza abantu ab'enjawulo nga mwe muli ne papa misa akina ababuuza bannaye muliwa musirise manyi kakati oyo omwana ansonyi omuyita omwana naye mwana kunze kuba musinga olutalo oba okuyimba gwe wowulirira wootandikira kyolaba ekimisi nze kitaliiwo kiyimbe buyimbi kubanga manyi bwaba wafulumya music we obo limba lwala avutaga abaguni ngate munna fulumya akera na fulumya olimba lwe nakola ki nateekayo bwayagala okola shotaga aguni ngato nakola shakera nakola ki nabali nabala bana bino let us start yechala bakibata yimbya kikole ki akiyimbe nyimbe ze za struggle tuziyimba twaziyimba omuntu ayinza nokuyimba nyimba nateekana ze twayimba olugambo ngaluwagidwa Wazalendo Investments Limited tutuna poloti futi 10 kwa 5 futi 10 ku 10 ne ika zone zo yagala okumanya ebisingawo jangu ku office za fe ezisangibwe ntinda chiwatule it's the beginning of some gonna famous campus kaboja he could take a kid run for girl child education ga set to june 12 mwana silver mitwale ebili gold mitwale setu at the platinum mitwale 5 to pilipia misinde we sige chizigo cha balonji echa mulonji habo perfumed petroleum jelly chesige famire abachala abami na abana era kisange mu kikubo ne maduka gonna mu Uganda kino kye kizigo kya balungi City Paints musange mu adwe yune kuliokopi okwe ku simo noti 755 8 musambu musambu 758 ni ya WhatsApp
Rudi msambu msambu mkaga. Mwende mkagemu. Yes, tukomiona teju kwa unakulubalu hakuna tuwaniwa na Faba Century. Century.